Kulomukaga akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Dr Flavian Zeija yasimatuse obulumbaganyi bitundu bye kalanda ze buwama mu disitulikiti y'MPG. Emmotoka z'okulya y'abakuumi n'eyiye mwatambulira zayonoonese. Olunaku lw'eggulo abakugu mu kunoonyereza okuva mu poliisi, amagye ne semwayi baasibye mu kifo awabadde obulumbaganyi nga bakungaanya obujulizi. Leero omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa eNaggulu asoose kusamba jjanti Zeija yalumbiddwa wa mmundu. Twagala okutereeza amawulire agaafulumye olunaku lw'eggulo nga galaga nti omulamuzi omukulu oba principal judge his lordship Dr Flavian Zeija yalumbibwa abazigu ab'emmundu ng'akomawo e Kampala mu konvoy emmotoka essatu. Amawulire agaasooka okufulumizibwa gaali galaga nti ono abazigu ab'emmundu be baakola obulumbaganyi nga bamuluubirira. Enanga agamba nti ekyakubye emmotoka za Zeija yabadde bbomu nkolerere eziyinza okuba nga zaakolebwa akabondo k'abantu. Baagambye nti ebigendererwa byabwe tebannabimanya. Akabondo kaffe ak'abakugu okuva mu bitongole ebiziyiza ebikolwa eby'obutujju, ekya counter terrorism, ekya CMI, Directorate of Air Forensics, aba Crime Intelligence, ISO n'aba Operations baasobodde okuddayo okwetegereza ekifo ne bakizuula nti waliwo bbomu enkolerere gye baatega wansi w'ebibaati bino ebiri ku makubo. Eno yakubye emmotoka nga ziyitawo era mmotoka yaleeteddwa e Kampala nga yatwaliddwa mu ggalagi. Agambye nti baagenzeyo ekiro ne bawerekera omulamuzi okumutuusa e Kampala. So twagala okwebaza abasirikale ba escort okukozesa obuvumu nabo ne bavuga mpaka we baatuuka ku police station MPG ne twongera security mu ntambula. Ategeezezza nti mu kunoonyereza bazudde emisumaali, obuuma obutegulula bbomu n'ebirala. Enanga agamba nti obulumbaganyi buno si bwe busoose nga bwaliwoko ku luguudo oludda embalala ku kyalo kya Ngoma nga bwakolebwa ku busaasira Alex ne mukyala we. Bano bbomu yabwatuka n'eryoka obutundutundu ne busobola okufumita emmotoka yaabwe, naye era baakozesa obuvumu ne basobola okweyongerayo mu maaso tebaayimirira awo. Enanga agamba nti bali mu kunoonyereza okuzuula ebiruubirirwa by'abantu bano. N'ebyo bye twazuula kiraga nti mulimu obubondo kati obugenda bweyongera okukuguka mu kukola bbomu zino ezaawaka ezisobola okutuusa obulabe ku muntu, ku mmotoka, ku kizimbe. Suleiman Mutebi yakusakidde gure yino.